era kyaviirako senga wange okuyigganyizibwa ng'omusango ogumuvunaanyizibwa gavumenti y'amagye g'Obote kubanga yali asuza abayeekera. Amanya gange Khasifah Nambozo Nambozo nzalibwa mwaka gw'olukumirwenda 1973 ndi mwana w'omugenzi John Masaba eyafiira mu lutalo lw'ekiboga Luweero. Olutalo okutandika lwansanga mpeza emyaka egy'obukulu emyaka 7 mu 1981. Kyenzijjukira nti nali nsomera ku ssomero eriyitibwa e Kasega era mu kafo kennyini ako mmotoka yali eva Kampala ey'amagye g'Obote n'ekubibwa amagye ga President Museveni. Ne batta omusajja omu yali amanyikiddwa ennyo nti Kirimaanyi ku katundu ako. Kati awo olutalo we lwatandika ne lunyinyitira. Era olutalo lweyongera ne tuba nga tetukyasobola kubeera mu kifo we twali. Twali tubeera kyato ku mayiro 72. Ne tuvaawo kyatuwaliriza okweyongerayo. Ne tugenda ewe kyetume ewa ssengaawo nge Nambozo Khasifah nga tunoonya obubudamu era twabeerayo naye era tebyatubeerera byangu olw'ensonga ssenga wange Khasifah yali mukyala yakuŋŋaanya abantu abangi mu bantu be yakuŋŋaanya abo mwalimu abantu abajja be tutamanya nti baali basirikale ba Museveni mu kaseera ako naye oluvannyuma twakitegeera era kyaviirako ssenga wange okuyigganyizibwa ng'omusango ogumuvunaanyizibwa gavumenti y'amagye g'Obote kubanga yali asuza abayeekera be bayitibwanga abayeekera mu kaseera ako. Twalumbibwa enfunda eziwerako era olulumba lw'enzijjukira lwe baatulumba ne bakuba ssenga Khasifah ne bamwambula ne bamuleka ng'ataawa ne bakuba ne taata wange kati gwe njogerako omugenzi ayitibwa John Masaba baamukuba ne bamumenya embiriizi ne kimuviirako ekirwadde ekyamutulugunya mpaka we yafudde mu 2021. Naye ffe twalemererwa ne tuva ewassenga ekyetume ne tuyingira olukoola twayingirira mu kitundu ekiyitibwa Kigattansi ku muggawo gw'ekizengo ne tuyingira mu Kigattansi ne tubeerabeerako awo naye ng'amagye g'Obote gaalumba ng'aga Museveni nga bayingirira ku kizingu oluusi n'oluusi baalemererwanga olw'amazzi kati bwe baawaguzanga ne bayingira eri ne batulumba ne tudduka okweyongerayo twava mu Kigattansi ne tugenda ekyalubango twasookera Lwengo ne tugenda ekyalubango ne tuva ate ekyalubango ne tugenda ewa Igodo twaddukira ddala ne tugenda mpaka Kakinzi twatuukayo mu Luti twatuukayo Ekayera twatuukayo twasobola okubeera nga tutambula olukoola lwonna nga tunoonya okutaasa obulamu. Naye oluvannyuma lwa byonna amagye g'Obote gayingira mu bungi ddala ne gayingirira ku buli kkubo lye twali tusuubira nti tuyinza okwetaasizaako obulamu. Bayingirira ku muga gw'ebuninga olw'e Nakasagazi ne bayingirira ne mu Kigattansi ogw'ekizingo ne bayingira ne babuna olukoola lwonna. Ku mulundi ogwo baatuyolanga abantu nga babazzaayo mu byalo kubanga kye kyali kiyisibbwawo oluvannyuma lw'okubeera nti abantu baali battiddwa nnyo. Kaakati ffe Mukama n'atutaasa ne tuddayo mu byalo gye twali ekyato ne tutandika obulamu obw'okubeera ekyato naye abantu abasinga babasitula ne babatwala mu kampu ekiboga kati awe waabeera enteekateeka y'okubeera nti batuliisa aba Red Cross nga batugabira obuwunga. Kyenzijjukira mu mwaka ogwa 85 ng'olutalo lusemberedde okuggwa we baalumbira ate ewa ssenga wange Khasifah Nambozo ne basanga mutabanyi we n'omusirikale omu ku magye ga Museveni yali waali kubanga baabeerangawo ekiro naye ng'emisana beekukuma mu bibira kati we bakomawo ekiro ne balya ne bakola byonna naye ng'ate we bukya nga bagenda nga beekweka kati kya mukisa mu binti baamusangirizaawo ne bamutta ne twahajiduudu yali mutabanyi wa ssenga wange Nambozo Khasifah ne batta n'omusirikale oyo
Senga yali taliwo kyali kya mukisa mulungi nti yali taliwo ngagenze kibogo okufuna akawunga katira ne bazikiriza obulamu bwatu awajidudu era n'ekirala kyesobola kwerabira nti batusobola okutwala eyali bawe Mustafa ne bamutwala ne jidudu nabo baabatwala nga balamu naguno ogujwa tetuba kubangako kya mulubaali ekitegeeza nti battibwa era olutalo olwatukoseza ddala taata wange kyenzijjukira ku mulembo ogwo ye yalinga mayumba kumi wakaseera ako obwa mayumba kumi nga bukyaliwo John Masaba yali mayumba kumi yasooka n'akitya okuddukira eri ku saidi ya President Museveni nga yeekengera nti osanga bayinza omukola obubi ngeri gy'abadde mayumba kumi ku bufuzi bw'obote naye era kyamuyitirirako n'akomekereza nga addukiddeyo kati bwe twakomawo ne tubeerayo era ekiboga okuwamba bwe kwaggwa twasobola okubeerawo naye ate era kyesisobola kwerabira senga wange Nambozo Khasifah yasituka ne mutabani we wanendeya gwe mpita mwannyinaze ne bagenda eruweero kubanga ono omugenzi Sengooba yali wankizo nnyo yali amulagiridde amaka ge eruweero kyamuwaliriza n'agenda ne mutabani we wanendeya kati omugenzi atakyali mulamu ne bagenda ne bakyalirwa mwami Sengooba ngakyali mulamu kuba kati naye mugenzi bwe batuuka eyo kye balowooza nti osanga n'abawaako ekiwandiiko eky'okujjukirwa nga bwe yakola ebirungi naye bambi teyasobola kumuwa kiwandiiko kyonna kiraga okuleka embuzi gye yamuwanga akasiimo n'atamujjukira kumuwaako kiwandiiko kyonna naye ng'ate amazima amatuufu omukadde Nambozo Khasifah yali mukazi mulimi ya mu kiseera ekyo yalina emisiri gya muwogo emisiri gya lumonde yalina olusuku lunene nnyo kubanga ekibanja kye kyali kibalirwako eka nga ttaano kyali kinene ddala yali mukazi mulimi nnyonyo era amanyiddwa era ku katundu ako baali bamanyi erinnya erisingira ddala baali bamuniki neminga Nakagisu ekyetume era n'abataka bakyali abakyamujjukira ku mulembo ogwo n'emikwano gya mutabani w'omugenzi eyafa ku mayiro 72 ekirinda wakyali omwami ayitibwa Mulindwa eri omwami ayitibwa Makanga bakyali balamu niwe bagamba nti babakoleko okunoonyereza babasanga naffe omwami w'ekyalugwe eyalondebwa ng'oluvannyuma lw'olutalo luwedde mwami gy'agenda kyamukisa mulungi nti naye akyali omulamu era babaawo okunoonyereza asobola okubawa ebisingakaawo n'ebitukwatako byonna abimanyi kubanga ekiboga tumanyiddwa twaliyo emyaka egiwera mu bumpimpi ekyo kyenyinza okwogera ku lutalo nti lwatukosa lwatuyisa bubi lwatukosa bubi lwatuyisiza ddala bubi era nkomekereza nga nsaba nti President Museveni tugezezzaako emirundi mingi okuyita mu baweereza abaweereza wamu naawe naye tetunnaba kufuna ku mukisa ogukutuusaako obubaka bwaffe kano ke kaseera oba ke kakisa ke tukozesezza nateera okukozesa omukutu guno okulaba nti oba oli awo obubaka buno buyinza okutuukako kati kuno kwe kusaba kwaffe tukusaba ssebo ow'ekitiibwa ojjukire kubanga omuntu yenna akola ebirungi asiimibwa era nga bwe kyogerwako mu kitabo ky'Esita esula y'omukaaga olunyiriri olw'okuna tusaba omukadde Nambozo Khasifah ajjukirwe n'omugenzi John Masaba fe abaana be bwetuli n'abazzukulu ba Nambozo Khasifah bonna bakyaliwo balamu abaana b'omutabani we gwe batta n'abalala n'abalala nzikiriza nti okusaba kwaffe bwe kunaaba kutuuse gy'oli ssebo tusaba otukwatirwe ekisa otujjukire bye byange mu bumpimpi Katonda atakumira mpeera eyongera okuuma obufuzi kubanga tubeerawo ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Deposit.